emmere y'omwoyo gwo. Pastor nkomezaawo era nga njagala nkwongere wano ekibuuzo tweyongere okuyiga. Yes, tweyongere okuyiga mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, omwana wa Katonda omulamu. Kankubuuze kino kye kinatutambuza olwaleero tutandise okusaba n'okusiiba Musumba nga bwe kyalangiriddwa ennaku ssatu ez'okusaba n'okusiiba, era ng'okusiiba kuno kugenda kuba kufundikirwa ku nnaku olw'omukaaga. Kati nzikiriza ku bayizi abaagala okuwabulwa ku nsonga z'okusiiba babere nga bayambibwa mu kaseera kano. Omisa agambye praise God, pastor, n'agamba pastor, advise me if I have been fasting and it happens I go into my periods. Do I continue with the fasting or I stop? Nagam, in addition, sometimes when they announce the fasting, it's when I receive my periods. And it has it's happened again in this fasting. Okay. Omizi. Bwabanga abadde ali mu kusiiba munnaage ne yeekoona akagere okusiiba akulekeraawo oba agenda mu maaso n'okusiiba? Naaga nti munnaaye n'okugattako ye tamanyi lwaki buli balangirira okusiiba nga yeekoona akagere. Okitegeera kati embu ne wane era yakakubye dda agedde bukezi koona kagere kati abireke oba agende mazibanenze simanyi na kumanya gwe ate buli lwetusiiba ye ayitira ku ttaka kitayitirako okukola. Anyway, kyenjagala okugamba omuyizi oyo nti ekyokubanga akagere kagize okeekoonye ekyo tekikugaana kusiiba. Gwe weegendereze bwegendereza kagere ate butaddamu kalinnyamu niyo otambula olugendo lw'otuuke gy'olaga. Kitegedde munnange? Tekirina buzibu bwonna kubanga akagere ensonga ya mubiri, okusiiba nsonga ya mwoyo. Okitegedde? Kiba kiseera kya kwetereza tusobole okunafuya omubiri, omwoyo gusobole okwambala amaanyi. So ekyo genda bugenzi mu maaso okujjako ate ng'olinga bannaffe tuyina abantu Lillian nga ye kagere bw'amala n'akeekoona obulumi butambula paka ku bwongo n'okugwa eri n'akola ki? N'agwa eri n'okuzirika abo tubayina nga bamalira ku macupa mu malwaliro. Kiki kagere yakakoonye? Kale ate gwe bw'obeera nga buli tayipu eyo ate gwe sikusuubira nakulowooza ku kusaba na kusiiba kubanga gwe ate obulamu bubeera mu mbeera ndala nnyo. Naye bw'obanga bano bakoona obugere n'otolengera nako nti awenyera amazima tituyina abantu Lillian nga bagumu kagende bwakakubba tawenyeramu wadde yadde muyisiŋŋanya bulungi buukakirira yambuka kugamba nga toyina nakyoyinza kumanya gwe genda mu maaso. Ntera okuga nti ekisinga obukulu mu kusiiba omwoyo gwo. Ki ekiri mu mwoyo gwo? Kino ekyokungulu okuba nti kagere kagira ekyo tekirina we kikulemesereza. Naye omwoyo gwo gwe njagala oteekeko nnyo essira, ekiri mu mwoyo kyekisobola okulemesa nekiremesa okusiiba kwo. Ontegedde? Ekyo kyo kisobola okulemesa okusiiba kwo, n'osiiba naye n'omaliriza ng'obadde ku hunger strike. So tusinge kufaayo nnyo ku ki ekiri mu mwoyo gwo buli lwoga nti kati ŋŋenze mu maaso ga Mukama kumunoonya. Era bw'otunuulira Isaaya 5:8 annyonnyola okusiiba Katonda kw'ayagala.
tuberenga tukutambulira mu kugamba tuleme kutusa butusa mukolo nabadde mukusiba manyika tibalanze yesatu manyika tiwane Mutundwe kituuka ne kifuuka kya bulijjo kubanga tukimanyi ne time table waliwo ababuuza weeks bit zisewo okusiba kwa di kugamba nga tufuuse kya mu musayi otula no sirikira no manyanti wiki ya jano bala pikapake enda kulanga. Elanga buko chilo wozeza. Yale nebalanga. Nebalanga. Na jie okusibo kukole nja ulo. Obe chisobolo kule meso okusibo kukubero kuku. Okuganyuru wa mkusibo kuku. Okubera beneficial. Kugamba no okufunamu. Okusiba. Ebisobolo tulemesa okusiba. Bye bino kati byenjagala okulaga wano bye bikulu byenjagala tutekeke nyesira. Agamba bwati mu Isaya 5:8 ndoza katandikire ku lunyiri olw'omukaaga. Isaiah chapter 58 verse 6. Abuuza nti kuno siku ekusiba kwe nalonda. Okusumulula ebisibe ebyekyejo. Okufunda okulula emigwa egy'ekikoligo. N'okuteera ddala abajogebwa era mumenye buli kikoligo si kugabira bayala mmere yo n'oleeta abaavu abagobebwa mu nnyumba yo bw'olaba ng'ali obwereere n'omwambaza n'oteekisa mubiri gwo gwe kale omusana gwo ne gulyoka gusala ng'emmambya n'okuwona kwo ne kwanguwa okujja n'obutuukirivu bwo buli kukulembera ekitiibwa kya Mukama kyekiri kusemba. N'olyoka oyita Mukama n'ayitaba. Olikaaba naye alyogera nti nze nzuuno. Bw'onojja wakati wo ekikoligo okulaga olunwe n'okwogera obubi. N'omujjirawo omuyala obulamu bwo. N'okkusa obulamu obubonyaabonyezebwa. Kale omusana gwo ne gulyoka guviirayo mu kizikiza. N'ekifuukyo kiribange ettuntu era Mukama anaakulungamyanga ennaku zonna nakkusa obulamu bwo mu bifo ebikalu n'anyweza amagumba go naawe onoobanga ng'olusuku olufukirirwa amazzi era ng'oluzzi olw'amazzi olutaggwaamu mazzi oyina ky'ofunyeewo okusiiba Katonda kwayagala kwe kunagezaako okutulaga ebintu bye tulina okujjawo kubanga ebyo byebikulu ebyo bisobolera ddala okulemesa okusiiba kwaffe okuba okw'omuganyulwo okujjawo ebisibo ebyekyejo okuteera ddala abajogebwa kugamba omutima gwo n'ogutereeza n'ojjawo obukyayi n'ojjawo obutasonyiwa n'ojjawo ennaku n'ojjawo okweraliikirira okwemulugunya n'okujjawo n'weyambula amalala, n'weyambula olugambo, okugeya, olugezigezi, kugamba, n'ojjawo ebyo. Obijjawo. Ate, yes, tubijjawo tutya, okuyita mu kwenenya. N'okowola omusayi gwa Yesu. Ate bw'omala okugyawo ebyo eby'omu mutima, ate n'ebikolwa byo nabyo ne bikola ki? Ne bikyuka. Bw'osanga ali obwereere, n'omuwa. Ate alina kyakwambala, n'omuwa. Ata ina cha kunywa n'omuwa kati ebyo bikolwa byewa bweru. Gw'obadde otulugunya n'omulekerawo okumutulugunya. Kati naga nti ebyo ebibiri bwe tunaabikola. Omusana gwaffe gulyoke guveeyo ng'emmambya. Katonda ng'olwaleero ne bw'omukoowoola agambye oli nkoowoola nange ndiyitaba. Ndyogera nti nze nzuuno. Oba okitegeere? Mpulira. Ate tagenda kukukoola kuyita babuyitabi naye agenda kukusa mbu olibanga olusuku olufukirirwa era olibanga alibanga ki owaye tubiwulidde Lillian mbiwulidde naye tuddewo ne tubisoma ne tubyekakasa Katonda wa Ibrahimu Isaka ne Yakobo otuseewo agambye ngenda kulungamya ennaku zonna ngenda kukusa obulamu bwo ebifo ngenda kunyweza amagumba go
onoba ngo olusuku olufukirirwa amazzi era oliba ngo oluzzi olutagwamu mazzi. Ani atayagala kubeera ekyo? Kati biri byebikulu, kujjawo kibi mu mutima na kutereza bikolwa, tujjawo ebikolwa ebibi, tutandika okukola ebikolwa ebirungi. Ebyo byebintu ebisobola okulemesa okusiiba kwaffe. Nije kino ekyakagero ekyo, tewekwasa Kintu kyonna, gwe maama wenyere ogende weeyongereyo. Kati pasta singamba ndi mu biseera bya kusiiba. Kubanga ogambye nti ebyo ebikolwa byebinza okulemesa okusaba kwaffe. Naye muline nesiŋŋaana obanga waliwo ekintu ekitatambula bulungi mu bulamu bwange. Ate ng'olwedde ekisiibo mbadde nkiyingiddemu oba ne bankyankalanya, oba ne zivaako, oba nenkola ekintu kyonna kale. Kitegeeza nti ekisiibo nkireke, nsooke neeteeketeeke. Ate kaakati oleka kyaki? Oli mu kusiiba gwe bw'omanya nti nina kyenkoze oba ekinkyankalanyiza oba waya ate zivuddeko, gwa bugwe mu maaso ga Mukama weenenyoko olwo omusayi gwa Yesu akusaasire weeyongereyo. So tekitegeeza biva nti waliwo ogamba ti kale kati osiibye eki era Mukama aba abiwulidde ebyo. Of course ekyo ky'oba okoze kirina we kikuzza emabega, kubanga tusobola kukyankalana for example n'ovuma bantu n'oyomba n'olowooza nti osigala nga bw'obadde, era ogenda okuva mu kuyomba bw'oti nga naawe owulira ng'omaze okwambulwa. Okitegeera awo nga nfuna ekikopo ky'obuugi. Ani akugambye? Kituufu oba oyambuddwa, naye nze ngamba golokoka. Okitegedde nti oyambuddwa, kati ddayo mangu mu maaso ga Mukama ekisa kya Katonda ate omusaba oyambale. Naye kitegeeza ate ogenda kuddayo wali we watandikidde. Kati omuntu akyankalana ne wejjako waya n'okola bw'oti, obeera mu ddabo wa kasaawa bina. Kyewenenyezza jjo ate leero n'oddayo. Engoye ze wayozeza ne zitukula ate n'ozizza mu bisooto, kati ate n'oddamu n'ose n'amazzi bupya, atuddemu okunye. Disadvantage yeeyo. Amina, waliwo muyizi omulala wano akumbuliza ekibuuzo era ekikwatagana ku kusiiba, n'agamba nti musomba munnange, nga musomba Tom bwe yalangiridde okusiiba. Saagala kumisinga kisiibo kino naye ate ndi ku ddagala. Nkole ntya mpa ku magezi? Muyizi ono alabika tatuulangako mugundi muleke kyeye y'eddagala. Naye nga tewagitusomesaako abali ku ddagala. Akola atya? Kuba kati alabika kwali nnyo. Ng'ali ku ddagala. Ali ku medication. Kaakati ekyo kyo, nga bwe ntera obbagamba, kisinziira ku mbeera gy'olimu ey'obulwadde. Bw'oba owulira ng'oteekwa okumira eddagala, eddagala limire. Naye funayo ekyokulya ekitonotono. Omire eddagala, bw'omala okumira eddagala, ekisiibo kyongereyo. Tayimu ya doozi bw'etuuka, funa ekyokulya. Kuba amadagala agasinga mu ddwaliro bwe baba bagatuwa, era bakugamba soko funa ekyokulya, then omira eddagala lino olwa side effects eziri attached ku madagala agasinga. Ontegedde? Kubanga bw'ono olimira ng'ate omubiri teguli mu mmere, ligenda kunafuya, agamu gakuleetera okubanga ayagala okusesema, agamu galeeta kamunguluze, agamu galeeta okuwuma matu, agamu kugamba side effects nyingi nnyo. Mutwe ne guluma biki, kati nga oba weetaaga okuteeka eddagala mu lubuto olwedi olulimu ki ekintu. Kugamba empeke zireme kugoya nnyo. Ontegedde? Otherwise ojja kumira empeke ate osigale ng'osesema olunaku lwonna, n'amaanyi agasaba galeme kukola ki? Gabule. N'amaanyi agasaba gabule. Ate kati ekigendererwa ky'okusiiba kibeere ng'era nakyo oviiriddemu awo. Okitegedde? Saasiibe nga bwalya. Gwe siiba nga bw'olya. Buli ssaawa y'eddagala bw'etuuka kufuna ekyokulya, mira empeke zo, ekisiibo kyongereyo. Yes. Eyo nkola y'abana abali ku ddagala abalwadde. Otherwise bw'osalawo n'ogamba nti ate kansiibe, kati nga bw'agambye ate njagala nnyo okusiiba, okusiiba si kubi era tetukugaana kusiiba. Naye ate kaakati bw'onoolekerawo okumira eddagala, tolaba nti ate obulwadde ogenda bwongerayo? Kuba ate kati omusujja oba kifuba oba COVID
COVID yate kati ogenda kola chi? COVID kwate wetaga kuyingira dry yenyine. Chonna che chiri neyenga chetugeza kugamba nti osobola okusibira ddala ngabo mire empekezo ensiba yo enjawulo yokka tefana nanga ateba na abali vakubana aba dry abo bavire ko ddala bobalamu chetu ino okumanya nti Katonda embeera yabagimanyi. Okitegedde? Okujja konga mukama yavuddeyo n'akugamba nti siiba. Bantu tuyina ezo cases ez'abantu ng'obulamu bwe ogenda okulaba mulwadde. Tuyina abantu Lillian balina embuto, tuyina abantu abalina embuto nga mutuufu omutunu yanogaaneeka kati ono omukka abakabubake naye sebe eggulu lisobolokera ne ligaa nti kale nkwetaaga kusiiba. Twala yaawe ennaku. Kati Katonda bw'aba avuddeyo n'ayogera, that is just an exceptional case. Ata amaanyi gabaawo munnaanyi. Bw'aba yayogedde. Bujulizi bw'obwo yali asiibyeko ng'ali lubuto. Habitugambye ate si gw'abyogera. Nze mbadde ndowooza nti wali osiibyeko kongo. Kituufu. Kakati obujulizi bw'obwo tubulidde. Wali ab'embuto abasiibira ddala. Kati gwe bwe bajja ne bakugamba siiba. Neye gulu bwe liba nga teryogedde, beera bubezi, weekuumire mu mwoyo. Saba essaala yo nga bw'olya emmere yo, yawula akadde osome Bayibuli, fumiintiriza ku kigambo ky'osomye, fuba okulaba ng'owulira ng'ogonda ate ng'okola eddoboozi lya Mukama mu sizoni eyo gy'olimu. Ontegedde maama? Mpulira. Yes. Okay, kyonna kyali tekikulu nnyo kyenzizizzaamu amaanyi. Nti osobola okusiiba mu ngeri yonna Katonda n'awulira. Katonda akumanyi, of course, ebintu byonna bye tuba tuyitamu Mukama aba abimanyi. Naye bw'owulira nga n'okumira obumiza empeke, eddakiika z'omala ng'ate tonaddamu ku ddoozi ya mpeke ng'owulira nawe ofa gwe tuula oli emmere yo. Nze neewunya Mukama yangambako okusiibako ekitundu ky'olunaku. Ti, maama. Neŋŋamba? Kati awo mba ingo ngati Omusumba oyogedde ne mwenga mwalaba nnyo Katonda. Nakuwaayo obusaawo awo. Nakasiiba mangu. Half a day. Kati olubwenyi wamala n'onyumya banne tuli mu kusiiba. Okay. I don't know nga tuli mu kusiiba. Kasi essaawa zituuka ez'ekitundu. Ez'ekyemisana. Nubagamba ne nsiibulukuka. Amiina. Amiina. Nga naye ate n'ekyo nakyo kisaawa Katonda aba atumanyi n'agamba nnaayo. Ne mwatuuke Kanani bannaayo. Tuli Kanani yennyini. Kyembadde njagala okutangaazibwamu. Nze sijja kitangaazibwamu kozi nali nkirabyeko Mukama yali akyogeddeko nange. Okusiiba haafu y'olunaku. Nti ekitegeeza Katonda bw'aba yakuwadde instruction ku kikwatagana n'okusiiba. Towuliramu kintu kirala kyonna nti ate naaba nsiibye, naaba sindidde, naaba nkoze ntyo. Ekisa kibaawo. Katonda bw'ayogera ekigambo alabirira ekigambo kye okukituukiriza. Ate era Katonda wajjira okuga nti siiba wakati mu mbeera eyo gy'oba olimu. Tegeera nti ekikuteeza ate kinene. Nga bw'oba towulidde eddoboozi lya Mukama olina w'otagenda kusobola kubuuka. Ddoboozi lya Mukama lyo teririiko muzannyo. Tuyina oddetwala serious. Oba tuli mu kusiiba, oba tuli mbuto, oba tuli balwadde, oba ki. Bw'ayogera kola ky'ayogedde. Amiina. Pasa kankuumuzeemu katono. Bw'akugamba okusiiba haafu. Era nze mpulira ddanaga nebaneyo Katonda anganza atanjagala nnyo. Era namugamba nze ne bw'oŋŋamba nga nti nze mbanga nsiiba, ndinda njakuwa obujulizi katusooke tuwummulemu. Emmere y'omwoyo gwo.